Oyagala kusima. Baagala kusiikulayo mulambo gwa Ssegirinya kukola DNA. Bannange, mutuveeko. Bano bo Tukoye emirambo. Bano bo tebagira. Omukyala Kandida agamba nti ye teyamatira nabyava mu kunoonyereza kwa DNA. Ayagala tuddemu n'emaali, tuddemu tugigabane buto. Tunasula ku ebyo. Mubikole, temujja, mubikole nga famire, mubikole nga famire. Emaali awo wetutuusizza, nange ndowooza nti nempisa ekiragiro tuzikule kategano. Ah, nze sisobola. Nze waliwo gwe neekakasa gwe nti ono. Sisobola, nze sisobola, kubanga eno omugo basobola kuziikula. Kati gwayina emaali naziikulayo. Maali nza ki? Nokivumirira. Maali ki, maali ki? Naye musala omugambo. Omusajja wasikisa omuwala we. Naye baana, kogamba mujja waffe kubala Tetujja baana kusunga. Kukwogera mugambo ebitaalimu. Nze Nakataayi nkubuulira, ekintwala ku mufu mba sigenze kuziika kwokka, mba ŋŋenze kufuna lugambo. Naye nze nkubuulire, bwaba naddala abaana abawala tulina nnyo engezigezi. Kitaawo teyasobola ga kuleka baana abo nga bagambye nti si abazaala gwani. Kati laba oli kyamulidde, si yasinga okipika, singa yakisigalanga bwe kiri. Okitegeera? Baddemu bamuziikule nyo nyo nyo. Siteera toli mwana wa Kafeero. Nze kitange abaana bataŋŋamba nti si babe, nze ani? Nze olaba Nyanzi n'olunaku olwayo ne baleeta omwana nti kitange yamuzaala, era nga mwaniriza. Oyaniriza bwaniriza. Nze ani akola DNA? Mwaniriza nti Gwe totwalako okwo ku DNA? Nkugambe, naye kaba kato ntandika okukaweerera. Nze nkubuulira, tesaagala ebyo bintu. Nze mbabuulira, bw'aba kitammwe yaleka tabagambye nti si yabazaala, mmwe baani okudda ku baganda bo bagamba Naye nti kitawo si yabazaala? N'ebintu ebyokwonona sente mu DNA tebikola makulu. Kati nze sibyagala. Ojja kusanga nga wali alina busampo bwe. Oli eyo obwana obujjako amalusu, obujjako obusalaasala Laba, enviiri. waliwo akabadi. Ffe waffe tukebera kigere. Mudda mu mawulire ne mwezwa era ono, era ono nga yo DNA eri wali ekola ki? Njukira DNA eyambala white. Ettaawo lya white nga DNA balaba, naye ng'emala DNA baga mumpeemu ennaku, olumala ngezza alizaati. Ffe twateekawo egundi, taata alina we yalinnya ku basajja. Taata alina we yalinnya ne ssenga we yalinnya ekigere mu ttosi. Kaakati buli mwana aweza emyaka 18, ng'ogenda olinnyawo. Ekigere kye bwe kiba tekituula kiringa kyambaata, bwe kiba tekituula